abali muguanga lia rana nabu banayugana mwenna mbala msiza konyo nenye de Tanzania kumulirano nimba gati mjibara kwa jimutu saa kengaro banayugana mwenna bulichibuka chono cho sinzila muguanga lia Tanzania mwenvao nengina muguanga lia Kenya mwenna mbala msiza kwa banayugana abali Mombasa, abali Nairobi, abali Kisumu, abali Dar es Salaam abali Kakamega abali mwenna mbala msiza kwa mbali kwa jimutu saa kengaro Mwenye vao nengenda muguanga ya Egypt. Mwenye mbala msiza kwa banayuga na banayuga muguanga ya Egypt. Baba falao mwenye mbala msiza ako. Mwenye vale kora. Mwenye vao nengenda muguanga ya Sudan ya Mamboka. Katoon. Banayuga na mwenye vao mkatoon mbala msiza ako. Sudan nengenda wa ansima. Sine ngita mwa South Sudan. Mwenye vao kujimutu saki ngadaba mwa South Sudan. Habali Juba. Habali Nimule. Mwenye mbala msiza ako. Kansu yeji mbulu unji. Nage ndibulu unji. Mwenye vao South Sudan ino nendio kanzi kila na muguanga. Nendio kanzi kila muguanga ya Congo. Congo Brazzaville ni Central African Republic mwana banagala je musinzi lokuliza mwana musiza ako bwe marubabu zako kwintu chitegeza achi chiba chitegeza ntikati program ngenda kuba njigula mutongole na ye nga sina gula program eno mutongole njana tegeza mwana bana Uganda bwe munsi ja sinzi lokwera mu yona joli ekitufu kyinti nga sina gina kuchigula roji njana soka kuisawo kano gomo na Uganda yona joli ngoli wanchoka choka Musa bila nyesara nangi niba sabila ngankome keleza intambizino. Na ye, ngaba tugama nti buli omu asabile mune, omu buli omu ye sabili. Echitufu chiri nti, kuno kuhonsi katonda jiyatua kutusizo muko gogo erere. Fena tetuli sefu bangu wagine nchuka chuka. Nchidamu fena tetuli sefu ngu wagine nchuka chuka. Cho inokora, chechintu, chetuita okwebe eriramu. Okufayo jotambulida. Ebintu byolya bobera nabo n'okwekweka abalabe b'omanyi ab'olulango ate n'okuba nti gwe ng'omuntu omanya kiseera ki w'otambulira baali b'otambula nabo b'oyogera nabo na biki by'okola olw'ensonga nti ensi gye tulimu kati abasajja baagala kuwamba ggwanga Uganda naye ate bafunye omuziko gw'amaanyi nnyo olw'abannayuganda abazze ku social media okuyisaawo ensonga n'okuzibulira ensensi etegeere soka munaeganda wonna w'oli teweeyibaala kubanga ekiri atabaala kyekiri anasigadde waka wonna w'oli toli safe ekisookera ddala oyinza okugamba nti bajja kutomeza emmotoka nekitasoboka oyinza okugamba nti bajja kukuba bajja kugeresezako omugemerwa nekitasoboka naye ekintu ekizibu ennyo okwewala kyebayita akanyo kawulire so munaeganda era gy'owangaalira weewale nnyo weewale nnyo weekuume nnyo nze ndi target era mukimanyi bulungi nnyo Na ye na mwe mbakubirizo omulango gutakungula nti lubale embeera nga nebiro kwotadde Katonda ayamba yeyambye buli omu waali beera nga weberera mulungi kubanga ekiri atabaala kikiri anasigadde waka eyo message mbali njalo okuyingiriza wano nga sinagenda ku kigulaluji kyalero njagala mutagingire nga sinagenda ku kigulaluji njagala mutagingire Saalongo Gamulengeja wasaanya Charles Peter Mayiga abiri ku video eno Linda kumulunji, wano. Wait a minute, naba ndime njala mwota gingile. Video nunga sinda tanda kachigula riji. Njala mwota gingile Saalongo Gamulengeja Peter Mayiga wasanya Karoli Mr. Araje. Awele ku video eno. Njala mwota mawe yose tiba habiru tapasema mtani wakarichezi. Nsiyari tamzeze densanga visibe. Awele ku video eno. Njala omukulu kubaita Barambaru Gahara. Awele ku video eno. Njala Tamale Mirundi Senior. Awele ku video eno. Njagala Moses Byaruhanga abiri ku video eno. Njagala Mohoz Kanyirupama abiri ku video eno. Kale Karekezi Kayuhura, Mugisha Muntu, Janet Museveni, Samu Mayanja, Judith Nabakoba, ne Ruth Nankabirwa. Njagala abiri ku video eno, nga nina bugisimu fungize. Saagala yebuzaabuza nga afukana abantu gonna mazzi, nenga tukimanyi video eno ejja batukako. Benjagadde mbere ku video eno, nga sinatandika kigulaluji kya leero. Ekigulaluji kya leero kigenda tandika bwe kiti era njagala kigende ewali yoseti bahura tabasema mutano wa Karekezi nsi yaleeta muzezedde nsanga bisibe mmanyi kuno ku video kwoli bono batoliiko bajajje kutuusaako bambegawo be wasindika okuba nti barekodinga video zino era bawandika notes buli kigambo kyemba njogeddeko wansi babiwandiike naye nkimanyi otudde ku school state house awo ku screen enene nkimanyi kwoli Era nkutumidde nnyo nga njagala kwabya enkwezo enkwezengezo olina kubanga mwe temukkuta basebwajja okwota tumanyika ekintu kimu temukkuta okitegera bulungi kati njagala kwabya olwaleero ensi etegere ne bakozi banno Saalongo Gamulengeja wasaanya Peter Mayiga Mr. Araje saagala obe ku video lwaki linaalongo wajjajja kuweereza oba abakozi bo bajjajja kuweereza oba bannamawuli kuba kuno babeerako
Sagara muntu yena yebuzabuza. Njira tandika ni chigwaru jichalilo chitandika chitia. E chigwaru jichalilo nino chigina toa lida mwabantu banji siyo serie ka. Chitandise chitia tugamba tutupangamba wendi. E chigwaru jimbatu mideko mwadaba nyumira akanyumero kano. Ake chigwaru jimonsiyo na wale mjyo yisanzilo kune wala katambi kano. Nengu gama ati kutumideko nyo wale kanyumiro kanyumiro kano. Kati itandise wendi. Tulina orufumo orugamba anti sebusiru wanjoka zita nyinizo ne webuza zo zigenda kukuangalira luda wanga nyinizo amazo kufa. Ekintu kino obolugero luno obolufumo luno lutegeeza ki? Olufumo luno lutegeeza anti abantu bangi mwe muli yose eti bahabira otabasira mutano wakalekezi ne bannabya obufuzi wepo n'abo abaganda abagawumbidde abali emmenga balowooza nti bwe banaasaanyawo Buganda oba ne basaanyawo empologoma ya Buganda bo bajja kuba bali mirembe nedda nga bwe tugamba nti sebusiri bwanjoka zita nnyinizo ne zeerabira nazo nti omuntu bw'afa ku bezibadde ziruma nazo kennyini zirina kufiira muli ne bazittiramu. Tuna ulugiru lujira wane mbozi jengendo banyo meza kubanga tucha aliku chigula luji evidi yentu futeti naba lutambula luti. Kansoke mbafuge evirozo mbazeyo akadanyuma ko. Nganzi jukiza yo seti bahuro darusali mtano wakari jizansiye lita mzeze desanga visi veneba na Uganda mwena abali mumia akejo. Nziba jajange webali. Chata andika chitia. Okusanya Buganda techita andi sirelo. Ate abali ya Mbugando luko tebata andiselero. Na abali ya Mbwaka waka olukwe tebata andiselero waleo. Ngawe ndabagama antipano wagala nyo kwe ya galizo kubanti bafunevi inji. Okusinga kubanawe. Ngabalu ozanti. Biba kwa lida wagala nyo. Songa ate. Mama loba kwa zisari wabasura. Ntandisentia. Msefusiru wanjoka. Mwazima loku tanyinizo zoneze iba. Natisigenda kuona. Nazo zigenda fila. Mwaka lukumurenda. Nkaga mwakaga. Bwatyo msefusiru wanjoka. Yayinula mkuru. Mugenzi Kawenkene Milton Obote ngakoze sabasajja be abechama omwali Idi Amin Dada kati omugenzi wepo nomukuru kati atufutubaddeko yose tiba habiro tabasemu tano wakale kezeere muzazizene sanga bisibe betumatandiko okuzoganya obuganda omwatu kana okulumba olubiri ne batta abaganda nkumulito omwali basajja bakabaka nabasirikale wepo nabantu sechinomu kino ekyavirako Sekabaka Edward Mutesa okubinyika mu nsuwa nadduka yoga mugwanga lya Bungereza jechu ekiwejjo kiyawumulira. Bana basajja ndo tebassa mukono ngira bomuulira nti bo baagala kumaliriza mission. Butyo bwe batebalumba era ne mprogramu ya Buganda Sir Edward Mutesa era ne omuyumba ne mamuwa obutwa nakisa mukono mu ngabo era n'afiira ne bamuzza okwawo oluvannyuma nga ono obusiru w'enjoka bumaze omuntu atwalaganya obwakabaka abujjewo ne kabaka amutte n'atamanya anti ate naye kennyini akaseera kagenda tuuka akakazigizigi naye ajjibwewo. Era kijijagenda okuwunzikira nga gwe yatuma okukola omulimu ogwo ate kennyini yamwefuulidde n'amulesa ensi ewooma n'obukulembeze mu ntebe ewooma mpaka nakati gye yasinzira okubanga gye yafa baddiza muddiza mu kofini era nga baga nti ebyafaayo biddiringana. Wanano wengambira bannayuganda basinga obungi n'abasajja baganda n'abakazi baganda mwenna gye muli njagala muggula amaaso muggula amato mutule bulungi nnyo muwulirize emboozi zino nga sinkwate muntu bakulika empumbo. Bwe ngamba nti sibusiri bwanjoka buta nyinizo ne bwerabira nti zo zinawangala zitya kitandika bwe kiti. Najja ku social media kuno ne njogera ebigambo bingi nnyo nanga olumu neewuunya nti ebigambo bino ze mbyogera naye ng'ate ekituufu ebigambo bino ze mbyogera. Ne byogera ne bijja nga bino okubeera ne beewuunya nti omusajja ono aliko emmandwa ekituufu ndi musajja Muganda aliko bajjajjange abaalwanira Obuganda obugaziya oba obujje bwali okubutuusa ku bunene obuli essaawa zino. Wotwogeredde essaawa zino enkweze ng'ennyingi ezituuzibwa okuba nti baagala kusaanyawo empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II n'okusaanyawo Buganda n'okweddiza ettaka ly'Abaganda lyonna era nga gye buvudde katono ennaku zino zennyini biri babega natadde ekiwandiika ekiraga nti information gye namawaako gye buvudde katono nti buli muntu yenna nga oli munnayuganda ng'oli bweru w'eggwanga mwe gye muyita dayasipula mu luzungu enteekateeka ey'okubalemesa okudda okwabo bino okweddiza amataka gaabwe gavumenti egatwale eri mu jiya yatandika dda kyadde kidwale tolibusa munnange enteekateeka ne bagiteeka mu byapa ebikube ne babategeeza bulungi nnyo biki bye mulina okuwaayo ndowooza mutegedde bulungi nnyo. Bw'atyo Obote bwe yalumba olubiri Sekabaka Edward Mutesa n'awanguguka n'adda mu ggwanga lya Bungereza gye bamusangira ne bamutta. N'olwaleero bwekityo bwe kiri nti omumpembe Yoseti Bahabira otabasala mutana wakalekezi ng'akozesa bayita ng'akozesa abo bayita bakadazi be n'emikwano gye egiri mu bwakabaka bwa Buganda balina enteekateeka namutaika ey'okusaanya obwakabaka bwa Buganda wepo n'okusaanya empologoma ya Buganda mu bbanga eritali ttono nnyo lwakuba nti munnange empologoma bwe yagende wakasujja ekyali eyo bakyagijjanja bulungi esobole okudda ng'erimu embavu.
Wotogerere sawa zino omusajja yalumba olubiri n'okusanya obwakabaka yamanya nti naye kigenda tuuka leba mutwale nga nabo gisimu mufungize kityo kyatuukirya bamutolanga na gisimu mufungize nakati olwaliro gyali nti mukoka gyali mukoka gyali enyindo gizirembera mukoka gizirembekera mukoka gyobera nti ensi yagenda gikungula. Wotogerere sawa zino Ssaabasajja Kabaka Rwanda Mwenda Mutebi owookubiri enteekateeka namutaika ey'okujja obulamu bwe ne meeting eyatudde wiiki eno egitukuba emabega yatudde ne basalo byengendo babuulira ensonga mwenda ze bagenda okukola okumuggyawo nga nabo gisimufungize basobole okuba nga batwala ettaka lya Buganda n'okujja obwakabaka bo bakole kye balina okutwala. Kino bwe nkyogera bwe nti muyinza okulooza nti kyakusaaga naye kuno okujjukiza Yoseti Bahabalotabasale mutano wa Kalejje Nzeera ne Muzeyizedde Nsanga Bisibe nti banno be waddira mu bigere nga weefuutisa weefuuti sibaakola ebikolwa bye bimu naye nagamba nti Obuganda lwazi alwekonako yaagwa ate nga n'Abaganda mwoyo ogutavaawo nti ne bonookola otya ne banakugamba nti ne bwolifuuka ng'otutta ettaka lya Buganda lyonna tolifuuka Ssaabataka ate tolifuuka Mulangira. Echo cho kizibu mukuru ne bone party kanga akajonjo bwe party kama maso wakati tulifuka Ssaabataka ale tulifuka Buganda eroja sigalanga oli momboze eyavo kwa mwingoze nakagugu akali mu emisoli emyoche ne mimonde we po nakawali akomunda okujjo kutabale gwange damba Buganda osobolo geddiza okole enteekateekezo okujja Ssaabasajja Kabaka naye manya kino kyokola kigenda kutabangula ensi era nga obote bwe yakikola ne kitabangula ensi okutuuka bannansi bwe babiteekamu amaanyi ne bamutwala nga nabo gisimufungiza naawe ensobi y'emu gy'oyolekedde okuba nti enteekateeka z'okuggyawo Kabaka Rwanda Mwenda Mutebi owookubiri n'okutwala Obuganda ensobi y'emu gye baakola naawe gy'oyolekedde okkola ng'oyambibwako enkweze nge zisekerera ayengezza so ng'ate bwe zikamiza bwe gukamibwa zikama so ng'ate nti ayengezza enkweze nge zino omwebagula olugumala okukamiza enkweze nge zino zidduka ne zigenda. Na kino kikwolekedde nti buli nteekateeka gy'olina y'okujja Ssaabasajja Kabaka abakuyinula nga bwe tugamba nti ekiyinula n'ennyana kibeera mu kibeere mukulu ojja kutegeera nga ne nabo gisimufungize nti w'oli oli mu kifo kikyamu olina kwewombeeka nga muko weewombeko tulyoke tumanye nti bano b'oli nabo si bantu bo kubanga akuyinulwa mu malinnya bwogwa akuyita kadduwannema kitegeeza ki bonna bakupika abakupikanga akasawo kakkwe tebakaggyemu ekyo ekinywebwa bakulimba mukulu ezo n'enteekateeka zijjaggwa butaka era gwe kennyini ojja kukomekkereza ng'ate wejjusa ekyakkozesa ensobi eno ensi tuyita mu buyisi akowa yagivira tuli mukka bukka teri agikungula tunuulira bakufuzi banno bonna gye balaze abaleka bakoze ebikolobero ku nsi nakati gye bali munnange njala kutegeeza gwe buli ky'okola kola maa kubanga ensi ekuleka awo nno kye kibadde ekiggulalo gikyaleero kati njagala genda ku vidiyo entuufu nga bwerina okubeera olunaku lwaleero era mukulikee mu kiggulalo gikyaleero vidiyo looza kangitandike bulambalamba bwayo nga bwerina okubeera kati nga nvudde ku kiggulalo gi ndowooza kansooke ntegeeze bannayuganda nti naddala kitalo nnyo bannaffe abawangalya mu ggwanga erya United Arab Emirates olw'okuviirwako mwannyinaffe gwebayita Monica ensigo eremeredde mu ngeri etali nti alina gwe yabuuliriddeko nti ensi enemeredde naye ndowooza olw'ebizibu byagana wannyindo okweggala kikimuviriddeko omwana n'okweggyawo ŋŋenda kusaba mwenna bannayuganda abali mawanga ag'ebulaaya tokolanga nsobi kusalawo nga tumaze kwebuuza ku mikwano gyo oba ku bazadde bo kiba kikolwa kya butemu nnyo okweggyawo kubanga ne mu ggulu gy'obulaze omusango gw'okweggyawo musango gwa naggomola mu kimaaso ga Katonda kubanga yakuwa obulamu yalina obukoggyako nego bwete kama mugogwa kabugu oba ne wesula kiba kikyamu nnyo so mwannyina fono bambi mukama amujjuludde nenga yavuddeko okwejjulula kwe kubanga atalina gwe yabuliddeko nti alina ebizibu naye avudde buvi ku kizimbe waggulu naye kata wansi era tazeemu kya kibi nnyo kubanga fenensi tujagala naye ate ebizibu tusanga bingi nnyo mukyalo lwa munyankole njagadde okuyisawo akantu kano okukategeeza bannayuganda ti bwoba olina ebizibu buwuliirako munno osanga alina engeri gy'agenda okuyamba ng'okusinga okwejjawo ka video kano katiisaamu ko ne kakabazanyi labatannakalaba mujja kalaba mwannyina fono yeggyewo olw'ebizibu ebiteewalika yebiyerebe nti bijja kusoboka ne yeggyawo ka video kano bwe kati bwekatambula ndowooza kansoke nzijjeko n'ekitangala mukalabe.
simani wa mkala yebulu unji nyo. Kanka ba dilema. Saga de kuruwa wanyo, muna asonywa sitila kulaga video wezi tunaye echikunoche sichiru onji luachili yogila kono omuntu nombolile vizibu kuyo na asogolo kuruwa kuyamba obana akurifali ngewo omuntu okwegi yao sichiru onji boboli na abana echikula chokoze chibachiba lumiriza boboli na wenganda echikula chokoze chibachiba lumiriza na weke njini muguru jetulaga fabatama jetulaga kubanga bagina tebada ngateba nao, katuna tana tunula mufairo yonei yevi ntubio koze kuhunsi ejo chiechibo nileza ichisoko kubo zibwa wali chiechibo za ichisoko kubo zibwa luwachi wetu ze wagebio kudamobo inabinji chino nchogila kusaidi edini nti buli muntu ineso vyezi ze katuna jageno mboza na ye mubi ntubio taga tanko kwekwe jao vizibu binji buli muntu ine vizibu na ye muganda wangeye nari yeyo tugezango kukula choko ite kamogu wakabugu kubanga ili nchungi osobola funo mtu na kubulia na osobola kudengulu so mganda fabwate Monica nsi wa jisivu te oba video ya alero oba ya di nse njirese kati jibalaga nti chukuluwa choku jau mula mungoli kumawanga chivi nyo oba kati ogenda aba uganda boku bano ya chinzo kube chizi wangatibi hapa manyi bando mkomitu kube wade chizibu nti bagenda kutani kila ukunonya jova oba sina chindi guwabana obolese Uganda bwaleke Uganda bakuzise musenyo umusenyo bakuzika yu mudachika kumi edachike zisigadeo intana yonesana wo ngatepa siwa jitresinga so nga ate buwango wende kuba nebizibu nubaku yamba nubude waka habano bajia kulima kumararo bakuleweke banga liyo na okusinga bana kuzika musenyo kubanga mudachika kumi wamazo kuzika intana yerebuza musenyo intana yonesana wo tebada mokula basomba basawa nae wafu nyitizibu ngecho yogina kwa niga no. Alright, njana tandika video no, ako kaiso wisi. Era njagala mtandika wetu. Bana Uganda, nzize bange deninga, njogere nsonga zinezi kuatagana kusonga za Uganda. Na Uganda ya wamu. Era njana tandika neka video, ebi gamba pia njogera. Na magamba anti, omusajja gubaita retardi kano chiza besije, mugisha muntu, David Sejusa bano tebavanga mu system webali njera tandika ne statement giyakoze kwe batandikira video ya lero naye buli muganda aliyeyo oli okotegere ekitufu kiri nti chi ka video kakano mukawulize bulungi nyo kaka baletere bulungi nyo mukawulize yagambye nti ne bannaffe abali emmengo bajja kuwambibwa era bajja baani abajja okuwamba ng'ate ono omwami ye architecture ye designer ye pulana ow'okusula obwakabaka bwa Buganda kubanga ne mu nsiko nga bakawamba ye yali tayagala obwakabaka bwa Buganda bukole ki bwerewo kati bw'agamba nti ne bannaffe abali emmengo mugenda kuwambibwa kubanga bajja kitegeeza eno yabadde reported speech. What is going to happen in Uganda very soon? Ngate musitu soba temote mufudeo kuwavu wa marobozi. E chidja mu Uganda, chidja kubanga chisa atenga chinegula na ukunegula. Uba chidja kubanga chitokota sani kile. Ono mwami e chigambo chia yo gede, jiba ita reported speech. Jiba mwama nafa amalie nengo, baja kuambiwa. Kuba chengezi. Tena manja. Akugambi tolooza nti tebajja bajja bani nga yomu kubatula mu meeting ezikola enkwezo okusanya obuganda n'okujja osabasajja kabaka akugambi lima naffe bali emengo temweibala abasajja bajja ono ye architecture ye designer
Kino chia yogede, chekiri mo pipeline chengendo bagambo rwalero, kano njagadde kabaza nyina mukategere, mwabali eyo, abalowooza nti byenjogera, simanyi, foro foto, simanyi mama unya tata. Kankabadde mulundi ogusemba yo gwokusatu. Bulyoke mutegere chengendo bagambo rwalero. Ndi bannaffe abali luddawa, abali emmengo, abasajja bajja. Wulira. Bwakugamba bwatyo nti ne bannaffe bali mmengo bagenda kuwambibwa nga nkuzza ku katambi k'ekitiibwa Katikkiro eyawummula kaafulumiza olwo kayogedde ndyoke nkuba zino video njagadde nzibazanyire muziwulira bulungi nnyo olwo ekitiibwa Katikkiro gwe nali mpa ekitiibwa yawummula eno ebadde message ye ey'olwaleero ndyoke ngende ku video agambye bwati soke ntegeze yo seti bahabura utabasira mtano waka na chesensi ya leta mzeze densanga bisibe e gwanga nyoza njina kuli bayita poganda gwanga liye tongo dewa kubanti fetuwa ya gana tulime kuleka baganda bafe awe mabali okubanti bagenda jibatate mamanyi nitusa rao tugede munda gano ya wakati ya kuli gwanga Uganda wajawo buganda kuma tunoteka u central netuchireka nga wela bide ntinebono ya gano kujo sabasaja kabaka usanyo buganda netako lijori ya mailurandi endagane zaako liwazicha alijo kati ere message njagale genderwa na Uganda bwenda wale ku social media abogera oluganda anganze eranga mwaga oluganda kasoke mpise woneno message ndio kuma video ya lero mujajulira mu musera ngasina gena ka message yako njala tegeza none kamalo kuteka kamalo kusoma message yenu eno message njagala egende ewayo seti bahuru tabasira mtano waka na kezi neba biba nomu inaba looza nti mugenda sanya Buganda na Abaganda netaka lyawe ene endagano endagano eno eri mu London Gazette nga ona kulwali lwa kubiri omwezi gwa mukaga nina kuzo mwezi 19 omwaka 1899 endagano bweti bwefanana
Museveni ojiraba. Jeziri erandani. Jeziri. Ebyo nda byokola byonna kuna kubayita okola ki? Byonna zino endagaano jeziri ezitegeeza Buganda nti weri nsi yeetongodde. Era njagala okutegeeza Buganda eyina oluyimba oluggwanga. Buganda eyina bendeweera. Buganda eyina abantu abasukka mu bukadde kkumi. Ensi esobola okwetwala. Singa onooba osussizza akamanyiiro ne banyalwanda bannamwe bajja okuwamba eggwanga. Endagaano eno esoma etya? Kubanga njagala ga buli Muganda ali eyo naddala balangira n'abambejja basava ne bannaava nammwe Abaganda abali mu nsi mu diaspora. Tugamba omuntu bw'anyigiriza nnyo ennyindo agireeta omusaayi si bwe kiri nti ye. Njagala bwe tuba tugenze mu lutalo, olutalo lubeeramu ebintu bingi nnyo. Olutalo lubeeramu abeeserezi, mubeeramu aboogezi, mubeeramu abalwanyi, mubeeramu abavujjirizi. Gwe mu bantu be njogedde okola mulimu ki? Ayagala Obuganda era ayagala enkyukakyuka. Oli muvujjirizi, oli mweserezi, oli mwogezi, osonda nsimbi. Oba oli muvujjirizi. Buli muntu kola omulimu gw'olina okukola, tutambuze ensonga eno. We twogerera essaawa zino, yose tibahabulwa akamanyiro k'alina n'akajanja akakuumuusa ggula akaamugwanya. Wepona ako akasumagize yeeyalira. Yeerabidde nti endagaano tezivunda. Mukulu yose eri, nammwe Abaganda abali eyo. Omusajja oba ayitiridde okkumanyiira, tugamba nti noba, naddala abakyala abafumbo oba omusajja omufumbo, omukazi bw'akuyitirirako osobola okunoba, tekiswaza, ddaani okumutta. Naffe tugamba nti akamanyiro bwe kanaasukawo kalina okukoma, Abaganda tusobola okunoba, Buganda esobola okunoba, kubanga ebiwandiiko gy'ebiri. Mu ndagaano eno, ewa obuyinza ekitundu kyonna okwesigaliza emirimu gyakyo nga kigikola ng'eggwanga era gy'eri. Kati gwali eyo anoonya nti ki, osobola okugenda mu kakiiko k'ensi yonna n'oteekayo omusango n'oguwaaba nti okusinziira kamanyiro we kati tuwaabira eggwanga lya Bungereza ku ndagaano z'eggwanga tukkiriza kubanga endagaano gye ziri twagala kwetongola nakisoboka bati si ky'ekikulu. Tujjukiza Yoseni kino si ky'ekikulu. Ekikulu kya Uganda y'awamu ng'Obwakabaka weebuli Abaganda bali mu nsi yaabwe so nga tebattibwa. Endagaano esoma etya? Egamba London Gazette of Tuesday, June 1894. Ngegamba bweti. Foreign Office, June 18th, 1884. It is humbly notified for the public information that under and by the virtue of the agreement concluded on the 2nd May 1893 between the late Sir Gindo Zaigera de Porto and Sir Edward Mwanga, King of Uganda, the country that rule is placed under the protectorate of Her Majesty the Queen. The protectorate comprise the territories known as Buganda proper, bounded by territories known as Usoga, Unyoro, Ankole, and Koki. Kanchi de Muruganda bachitegere bulungi. Kulupapula olumu, mugulire, erikuwa mochapa, mugwanga lya Bungereza. Olunaku lwali lwakubiri omwezi gwa mukaaga ennaku z'omwezi 19 omwaka 1899 eri gavumenti eri office ekwasaganya ensonga z'ebweru mu ggwanga lya Bungereza mu mwezi ogw'omukaaga ennaku z'omwezi 18 omwaka 1899 ndi wano okubategeezaako kulw'amawulire gano eri abantu bonna n'obuyinza n'endagaano eyakolebwa ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'okutaano 1893 wakati wa Sir Gerard Porto ne Ssekabaka Mwanga owa Buganda.
munsi era nga ye mufuzi ngera endagaano eno ekolebwa abo abajja okukuuma eggwanga Buganda kulwa n'abakyala wa Bungereza kati aliko ensi eyajja okukuuma eno erimu ebitundu bino wammanga era nga bimanyiddwa bulungi nnyo eggwanga lino Buganda lyo nga bwe tulyogerako eryetongodde lyetooloddwa ebitundu ebirala ebimanyiddwa nga Busoga, Bunyoro, Ankole ne Kkooki. Endagaano yo siri gyeri bw'oba togimanyi kitegeeza nti Windows zetaga update. Bino byonna gye birimu akayivu. Ekyo si ky'ekikulu. Ekikulu ki kino? Je mpitira yipi eyo wepone ku mitimbagano egy'enjawulo ne ku mikutu egy'enjawulo egikuŋŋaanirwako abasajja Baganda ne Bannayuganda. Ndowooza tususse we tulina okukoma n'okuba nti buli omu alina okumanya awo w'alina okukoma. Ebigambo bingi bitambula nga mugenda obiwulira bengenda obisoma mu information. Yose nti bahabula otabasala mutano wa kalekezi ensi yaleeta musezi edde nsanga bisibe ekyasinga okukola kwe kubuzaabuza ofuge yonoona era tuwoboola olyoka oleeta omuntu katakyalina ky'agamba bantu. We twogerera Abaganda bangi besimanyi nti oba Baganda Nakabala oba Baganda Origino oba Baganda Nansangwa. Ebigambo bingi bimwogera nga mubyolekeza Ssaabasajja Kabaka naye mutamanya mbeera ki mwali. Nze kennyini kamwa kwogera ajja ku mikutu guno ne neererejja nange nina ebizibu byange bimutamanyi wadde mundaba nezijja ku mutimbagano guno nje njogera naye temmanyi bizibu ki byempitamu. Nandibadde nawumuza dde ebikola n'embisa wansi n'eggwanga linnuma. Bannayuganda bannuma nti baateekebwa mu bufuge obutamanyiddwa ne mu kizikiza eky'obutamanya information ituufu oba amawulire. Ebigambo bingi bitambula kubanga tekimanyi nti omumpembe bw'oba agenda okutta omuntu asooka kumusiiga ttoomi n'empitambi agenda okuba nti amuggyawo nga bambi tekyali awonda wadde agamba nti woowe woowe muntu basse waaki. Ebigambo bingi byogera ku Ssaabasajja Kabaka bambi gw'omutamanyi mbeera ki mwali. Abamuvuma mumuvuula naye ng'abamuvuula mwogera olulimi ye kennyini bajjajjaabe lwe bamusigamu era lwayogedde lwakuze. Ssaabasajja Kabaka muntu nga ffe ayinza okuba ng'alina ensobi ze yakola entonotono naye twagala tukkiriziganye mu butongole nti bantu bangi nammwe kennyini abali mu kuvuma Ssaabasajja temwamanya kintu ki bajjajjammwe kye balwanira kye baaleeta. Nkiddamu. Abantu bangi Abaganda, Abanyoro, Abasoga, Abalugwara. Mulumba Ssaabasajja omuti ebekako ebigambo n'omuvuma temumanyi mbeera ki gy'ayitamu naye nga mukimanyi bulungi nti bajjajjammwe abaayiwa omusaayi eruweero abaateeka obuuma mu lutalo n'okumuleeta olwalo nabo tebaamanya kye baaleeta. Kati gwali mu kuvvoola okuvuma n'okulengeza Ssaabasajja Kabaka njagala weebuuze mu myaka kitaawe Sir Edward Muteesa we wamufuutulira mubiri we Mmengo ku myaka emito trauma gye yayitamu nga n'ebigambo ebyayogerwa byali bingi n'asobola okukula ekyamuleeta mu lutalo luno kwe kulwanyisa obwannakyema naye kiyaleeta takimanyi yaakakitegeera. Kati gwali yavuma Kabaka n'omwogerera agagamba aganene ng'oli musajja muganda oba olowooza lunaku ki? Tugambe ekiri atabaala kyekirya n'asigadde ewaka. Essaawa zino tulina ebizibu byaffe naye tugambe eby'omunju tebitottolwa bitya? Kola ky'olina okukola ng'omusajja omuganda omunyolo omusoga tusobole okunula eggwanga lino ebyaffe tujja byogera nga batamanya ng'aba bajja okuwamba eggwanga bagenzi naye omusajja omukulu ameze envi omusajja agawumbidde n'atandika okwogera ebigambo nti Ssaabasajja Kabaka Buganda yabuwaayo takyabufaako omuganda wange njagala okukubuulira. Singa weenaanika ebigere bya Ssaabasajja oba engatto ze tosobola kuteeka mu nnyumba yo n'otulamu wadde olunaku n'olumu. Olaba oli Bulaaya nga tosobola kusonda dde ekikumi. Olaba oli Bulaaya nga tosobola kugamba dde ekigambo tosobola kugamba nti tuweetaaga enkyukakyuka. Olala olulimi nga ne video zikulemu okulaba. Bw'oba ogirabye ggwe ng'olina endowooza eyo eyawukana ku kuyamba okuggyawo eggwanga basajja bagwira kyokka nga bajjajjaabo be baba balwanira baleeta ne basa famire ne bagimalawo naye ng'oli eyo gawumbidde okyaluba Ssaabasajja Kabaka. Mu meeting gye ngenda okwogera gye baateesezaako olwaliro ebigambo ebimu n'okwogera mu 7 exactly byali mu kkola. Diversion black amayiro byonna bijja essaawa zino naye nga balina kye bateekateeka okukola. Njala kubuuza gwali eyo nga tonnalumba Ssaabasajja Kabaka embeera gy'alimu ogimanyi? Olaba olya buli ffe n'ebinyeebwa n'amagi olubuto ne lukuba entumbi ne lukuba obugoma n'odduka mukamugwanya.
Na yomu sajia gubawo mtu nako makundebo lebo yoyo. Nako makundebo lebo yogulambwe. Kakuza njile video nga sina genda wala. Kakuza njile video nga sina genda wala. Gwari ya vumo msajia. Nga sina genda wala. Oyo govuma woteka kama fukure ne motoka rogambo mbu Museveni ya moto ke ya bullet proof nge yajimwadi omuntu mbuganda ine motoka bullet proof ye wasanya kalo cha lispita mayiga sanonga mulenge ya ine motoka bullet proof saba sajja kabaka e motoka janda si ya bullet proof ne motoka zonna zalina yazigula kubuma bwe kandoza mutegere bulungi nyo mwa basajja na abakazi abe fooded mu musingo kutegera mu musinzi no kutuli amwenkwe Mungu kire ndi nanyi ni chibia ya chibo ya chibo ya chikola chi ya chono na. Mkulazo msajia wa yali afana na. Gwemufu mesawa zino. Bwemba mga anti yali amba gandolu kubandi badeba mwobu tuwa veo. Bandi badeba mwobu tuwa veo. Omanichi ahitamu. Lufata chitemu lukumurenda nkaga mkaga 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 musamu. Omanyi trauma jari mu chembuza gwokoze omuli muchi obuganda obukoledde muli muchi oli musofa nyo tudo tedde ko tv tosola kusonda de nechi 10 ku abuganda na yo muntu avudde ligo omanyi nti munya Rwanda abakubye propaganda buli omuchi tadde buli mwatambula na soka webu zinze nkoze wochi Ngato nalumba mporogoma. Aona uvude wakati ngeze kwa video. Tufumane muna asonyi wako katono nyo. Okukara amoka moko. Ndoza, nga sina gina kumiti ngirika. Antandikine sechu itanati. Ntunoto nondio kwenye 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 Eno message njagale gende mwenda abachise abachika mu sekte serezo wa Uganda jumuita parliament muchitegere bulungi nnyo nti esimu za mwezo nezo mongalo esimu zino ziwuliwa bulungi nnyo bimogerera kombuyo nna so eno message njitegeza mwenda nga saude mu ani nti esimu za mwezo na zili tapped era iso ne semwa iwepone state house bauliza buli kigambo kyonna kye mwogera eyo se kitu talati njagala mujitegere bulungi nnyo Message ndala, njagala egende abaganda, asalaja mwena abakolira mu paka empya nadala mu arcade. Obufere n'obuyaya obujjudde mu Uganda, mwena bana mwena abasiga ensimbi mu kuzimba arcade ezetolode paka empya. Ng'ensimbi zino mwanzi wa omusajja gomuyita Chimba Freeman. Mugende mumubuze amaduka agamwe mumubuze n'ebyapa bya poloti zone ezetolode paka empya. Kubanga drone yange yategeze zako nti Chimba Freeman ebyapa bino byonna biri manya genga omuntu na maduka gonna ge mwasaba okuteeka yensimbi zamwe tekuli muntu agenda funa duka we muna mufunye duka kijja kuba kizibu nnyo so mugende mutegere bulungi kubanga ono musajja ebintu byakola byonna abikolera muhozi details njja zileta era mujja zitegeera ekyo kyonna kyo kimaze njaragenda ku nsonga endala Ensongera nana security alert elimu naba na Uganda bwenna okusingira dala mwenna abasajja n'abakazi abali mu Uganda oboli mu Uganda batuli mu kazi batuli mu Uganda waliwo enteekateeka gye nayogerako njala jiba dizamulo ayi mujitegere bulungi nnyo waliwo abasajja abasemwa inaba iso abatambula byefudde abatembeye nako zino naye nga batagitinga nnyo abantu basema ka abalina abayumba agaliko ebikomera kituyita gate kituyita fence mu luzungu kituyita fence oba fenced houses oba mansions nga kuliko geti abasajja bana befula abatembeyi nenga abasajja ba isobola basemwai bachanonya bagenda maso okunonya baganda abenkana mwa bayine nsimbi bajja ne bakonkona ku geti yo ne bakugamba nti onogula ku bintu gwe kasitaka kutanda noyimirize nga labyo noganti njagula ko gwoba ofuse target erowo wedde ekitufu baba agala kumanya sente mekazo olina
era ogenda ogenda kastokirizo ogula ekintu ne bakutwala ku kintu ky'ogenda ogula nga bazze nakyo ne bayingira munda ne bamanya nti ogenda ogula ekintu bwekiki basobola nga nti esimbi wato ziriiwo teziriiwo tuweko zolina endala tujja zibanja mu kibanja mpola nga obawe ennamba yo ey'essimu ennamba eno gye bakuwata ne batandika ogiyingiza bayingiza mu bitongole ebyo by'okwerinda ne batandika ogizanyisa ogiteeka mu bakozi b'ebikolobero okugattagatta information okulaba nti gwe omuntu nannyini ssimu eno nnamba ekwatibwa n'ekoloningibwa n'efuula nti y'emu ku ssimu ezibadde zikola okukola ebikolobero mu ggwanga okutta n'okutemula abantu mpona okubba ekiddira munnange oba oli awo nga bajja batandika okusibako agasango ebintu byo nga batwala nange kanyini nga bakutwala nga bakuteeka emabuusu bwe kiba tekibamalidde ku geeti kuno oba ku nzigi z'amayumba gammwe gennyini abasajja bano bakomawo ekiro matumbi budde ne basiigako obutwa yennaku zino gwe mulaba kansa atakoma abasajja abaganda batandise okufa mpola mpola naye ng'akakodyo kano kali munda nnyo temujja kategeera k'abatembeyi bana batembeyi jjukira Museveni kennyini yabeegobera bana batambuza ebintu bavaawa ng'ate mishoni nti bategeezezza guno omuzannyo guludde ng'ate bagukolera ddala bw'oba olina ekisaakaate kyo munnaye nga tolina muntu gwakoze naye appointment kujja kukonkona ku kisaakaate kyo munnaye togenda kutugulawo era abaga nti tuli batembeyi mugambe ffe ebitumanje tubigula totutawaanya zungira muli kubanga ebyokukola twabakoowa dda mugende totawaana kugula geeti yo wadde okugula ekintu kyonna kuba kasitoomu kasitaka kutanda n'okugulawo munnange eyakwawula ebesiridde kampise wona kano engeri ebbeeyi y'ebintu gyegenda erinnyamu yeeraliikiriza buli muntu yenna naye ekibba ttaka mu Buganda ekikudde ejjembe mwe mulina gavumenti okumala gawaayo ettaka lyetamanyi bannyini lyo njala tegeeza omukyala ono eyita Nabbanja eyita Prime Minister njala kubuuza mukyala gwe mbuusa buusa okuba nti wasoma n'oyita bulungi nnyo ennaku ezo wavudde n'oga nti ogenda kuwa ettaka abamusiga nsimbi ku ttaka lye bayita lyasango B balimeko ebina ne batemeko ebibira Nabbanja obanga wasomako bulungi nnyo oyinza otya okugamba nti bw'onoogaba ettaka lya sango be basimbeko ebimuli kigenda kkendeeza ebbeeyi y'ebintu mu Uganda oba kkendeeza ebbeeyi ya sabbuuni njala kubuuza Nabbanja ebinazi babisimbira mu secondis ne bikula ne bitandika okuvaamu matiri akola sabbuuni ebinazi bikulira mu wiiki mu mwezi mu mwaka kiki mwasomera ludda wa mukyala gwe gambe ensi nti ettaka mwagala ddetwala ebbeeyi y'ebintu erina weekwataganira kusimba binazi kubanga mwatwala ettaka ly'Obwakabaka eri ebibira byerikalanga byonna mulisaanyaawo byonna ne mulisaanyaawo nga musimbako ebinazi tebina kye biyambye eggwanga Uganda kubanga n'ensimbi ezivamu tetumanyi wa gye ziraga kati bw'okwata ettaka lya sango bbe nti simanyi ligenda kuyamba okusimbako ebinazi ebbeeyi y'ebintu ekkesi ebbeeyi ya sabbuuni ekke tebikulira mu ddakiika tebikulira mu lunaku wadde essaawa okuggyako olukujjukujju olw'okwagala okutwala ettaka lya Buganda nga bwe mulina okulitwala ndoza tamale mirundi atuuse ne mwe ndabe nayise motuuse kansoke mbazeeyo katono nnyo nja kusekerera mwenna abeeyita nti mwagala enkyukakyuka nga muli ku social media nga temmanyi enkola ya Museveni temunnagitegeera obudde bwe tumaze nga tubasomesa ebintu bino mwandibadde mwategeera dda nga tosobola kukwata platifoomu yonootekako ekintu ekizibu zinookigula n'okiteekako sitaani talokoka mi information jeno rwale genda batisa whereby nti diversion ziba genda okola in the process of kusanya obuganda no kujosa basajja kabaka mu meeting yabadde yo yemo kweyetandise omukuru gwe twitter rwana nimayinja afulumiza oluyimba it was part of the plan to twitter diversion okuba buzaabuza no kuba sikiriza mbwa akomewo sitani talokoka gwa savings no posting oluyimba olwo che muliko temukimanyi era nze neewuunya abagamba nti mwagala struggle nga temusobola kutegeera nti omwana gw'omusota gubeera musota nabuga gukyali mu kisonkole kyajjika sitaguva mugubojjerawo sitaani talokoka kubanga sitaani bwalokoka kitegeeza Katonda batakyalina mirimu ku nsi kyekyo ensonga ki sitaani asigala ku nsi ng'akyakema buli ashiyaliza oluyimba lw'amayinja tuyagala nkyukakyuka ate era tukyasigala mu bwavu bakyatufuga nnyo nga tetwerwanyeeko kitegeeza tembimanyi bintu bigenda maaso mu Uganda olwo oluyimba lwafulumiza yabadde enteekateeka ya Museveni onaamutuma yimbe kiyimba kijja kisooke kibajje ku mulamwa mu kitambuzi kubanga bakimumujja kitambuza mbeegayiridde it is part of diversion ka diversion edaleja bweti njagala bagamba mbutongole saagala mwebuzebuze ng'abafuka banaaba enteekateeka z'okusanya obuganda n'okujja omumayirano n'okujjaosa kabaka zaawedde era bibino ensonga mwende zigenda okukolebwako naye muzo
wagenda tandikawo diversion mu media, wagenda tandikawo oba kansoke mbaze mabega mujjukira tamale mirundi senior boyavumanga Ssaabasajja Kabaka navuma Omuganda navaawo naalumba abantu byakulonda ko mu government nabavuma no yali tabavuma kali kazanyo kali kazanyo kyemba gambidde nti temusobola kumanya Ssaabasajja bano muzanyo baguzanyamu guli gwali muzanyo mugenda kutya information jingendo bawa omuntu yomu era tamale mirundi yazeeyo mu state house ngamaze okulangirira kubamwe temwategedde ekitufu kiri nti Yoseri tiba habulo tabasio mtani wakarechezi yala angiride nti omukulembeze omuja ya Muhoozi Kainerugaba. Yaba gambe tizembadeza nisa corruption but Muhoozi is not going to tolerate with it what? With the corruption. Chitegeza awula kechi ntwechi chenda bagambi either kudita owanga isemo NRM. Now the possibility is kudita. Ensonga lwaki Muhoozi tasobola kujja mu public addressing public n'omukulembeze gwange olw'ensonga nti alina okulayira ekitasoboka essaawa zino kubanga si mukulembeze. Naye ng'olwedde Museveni yabagambye nti he is the next president nakatengera yatula mu ntebe mu state house yatulamu nga president. Kati ebigenda okugenda maaso mugenda byewunya kamba bibegenga obudde bukyali. Tamale mirundi ne bantu banne ba architect yabagenda oku architect ng'ekintu kino. Aginzo okudda n'atandika okuwanda Buganda oba okuvuma Buganda direct or indirect aginzo okutandika okutandika promoting Muhoozi direct or indirectly oba aginzo okujja n'avuma Muhoozi n'amwogereza n'amwogereza direct or indirectly wepo ne papala passemo n'abagenda kukola ekintu kimu bayinza okubasindika message nga zijja direct oba indirectly naye nga kati ekiriwo kiri open nti kati bagenda kutandika okuleta propaganda ne diversion omusasulire nga buli kyebakola kyonna kiri well arranged and planned kati gwa n'abatayina ngalabi nga RAM wali 0.50 GB RAM togenda bitegera nga mutategedde kino ki diversion kyabayinja bagenda baleteba professional to design diversion nga basobola n'okuvuma omuntu ne bamuzi nga bade bevuma ne munani ne mwanga kati nga bade bevuma ne muenda ne nga tekikulu bakula bonna era nga ekiro basinkana kye kigenda okujja kati kye kitwolekedde kati okupromotinga Muhoozi kigenda kuvamu bage abayinza okuvuma Muhoozi abamu defendinga abamu promotinga n'amusuuta suuta ekyo mukirinde era mukirinde sagala mugende saaki bagambiddewo buli ekintu kyonna kigenda okujja ku media kigenda kujja nga kiri times 2 either nga kiri positive oba negative kati gwa ino mutwe kinzo kuwo buzibu okutegeera era oyinza okomekeza nga tukitegedde kyenjagala bategeeza nga obudde bukyali era mukitegeererewo saagala muntu agenda babuzaabuza wadobaza mu bintu biri muzzeemu olwaleero basimayi yekyanga ki it is part of diversion era buli ashyalinza oluyimba toyagala struggle toyagala kyuka kyuka. Mu meeting air today mu state house Entebbe wikyero yenyini yabadde omulamwa tukoze tutya okusaanyawo Buganda era tukoze tutya okupromotinga Muhoozi Kainerugaba. Mu meeting eno yakuliddwa Yoseti Bahabalo Tabasalo mutano wa Karekyezi Barambarugahara yabaddemu Tamale Mirundi sini yabaddemu Moses Yaruhanga yabaddemu Muhoozi kenyini yabaddemu Kale Karekyezi Kaihura yabaddemu Mugisha Muntu yabaddemu Janet Museveni yabaddemu Samu Mayanji yabaddemu, Judith Nabakoba yabaddemu, Neruth Nankabirwa. Bichi ebyateeseddwako era bichi ebyayogeddwako mu nsonga zino wabanga. Kati video etandise. Mu nsonga ezasoose, Yoseri Tibahabulo Tabasiba mutano wa Karekyezi nsi yaleeta muzezzedde ensanga bisibe. Yeebazizza nnyo mukoddomi we Andrew Mwenda. Ne Tamale Mirundi senior olw'okuzannya omuzannyo guno ogw'okubuzaabuza ofuge ebbanga lyonna lyebabadde nga beerwanya ng'abayayi b'omu Kampala banabba omuntu abasooka okwekuba engumi ne beeyoola ebigogendo kakkananga kasawo tosigazizza yabeebazizza nnyo olw'okuba nti bazannya omuzannyo guno ogw'okudaivatinga abantu kubalowooza nti waliwo enkanda wakati waabwe era ono ne yeefuula ne mu state house tajjaayo so ng'ate ali ku musaala
Na zino zone mizanyo jomogo bako TV ne ku radio butayogere dako gwali muzanyo motegeke bulungi nyo era meeting etandika Museveni yasoseko baza Andrew Mwenda ne tamale mirundi okubanti bazanyo muzanyo guno okula okukumira bana Uganda obongo bwa ngabuluza kya omusajja yachuka obati yachuka muddemu tegere bulungi nyo chemba gambye chiri Chemba gambye chiri omuzanyo gwa bazanya temugutegeera mujja gutegeera ngamazo batoka madiro gamwe ekoe ya sose mu meeting iyo seriti bahabuta basira mtano wakara kezi yebazizza Andrew Mwenda mukodomi we netamale mirundi junior netamale mirundi senior I beg your pardon nti bebale kola muzanyo guno ogwo kwevuma nokubuza abuza bana Uganda balozi santi waliwo okulwa nokwamanyi wepo ngate bali mukuzanya muzanyo ogwo kutwala government yomupe mbese tetu mtano wakale kizi mumaso nejali nga kumine ne ku TV ngono mwami avuma nga muloza anti avuma kumbe kine kintu kyali kipange ndo mukitegedde bulungi oli yakwedi naga kine kiri bwe kiti oyina gamba kine kiri bwe kiti bana mafia kati mukuru omwami oli yavuma gobal chakula nyisenda musimanya akoli ba mafia tewali ba mafia Museveni kenyini ya baba mafia. Kalibano wagaba wabo. Kwa simi wagaba bantu. Mwenda simi bali wa bagundi. Bona bali mkakuni kekamu. Baza nyamu za nyogu nogo mutamanyi. Nengo mu za nyogu wa muamfu nyo. Mwuchitegede bulunji nyo. Bine mijagalo bagamba. Mwitegele mbitegele bulunji nyo. Ogugu nagu bade mu za nyo. Katibubanga mwitigi ya soso kwa za bantu wanubona. Ngo mu za nyo bagu ogede. Kati mwuchitegele. Ulichula wako midi ya nga chidi kuchidi state funded. Nga cha government. Chiba chitegeza chamu. Bachikoze. Ngenze maso. Museveni ya magambie, mutandikile omba gira wonga nina bujisi mfungize, okutandika okupromotinga Muhoozi wepo, nokumprotectinga mu media. Era mulongo seri nyalie mu bwangu abantu basobola kukola ki okumwagala. Eno mafia group, ntikubanga ono Muhoozi, tali mu mafia group eri mu Uganda. So echo mukitegeeze gwanga mukitegeeze abantu nti ono asobola bulungi okutambuza gwanga muki nga tewali muntu agenda mwe mulugunyamu ku nsonga ezigenda mu maaso mu Uganda. Ndoza mulabye birthday tujikola olunaku lumu. Njala babooza. Birthday katugambe birthday ya Ssaabasajja Kabaka tujikola wasokawo misinde enkeera najja n'atukabula. Ate munene. Mu Uganda teri akola birthday nene nga Ssaabasajja Kabaka. Ate bera nnaku bbiri kubeerako emisinde n'okugabula abantu ne speech gy'abakoze ne kiggwa. Kati eneyono for the first time since lwamuzaalo kuveta e Kenya abatakolako birthday. Okujja gye yakola nga bakava mu nsiko mwaka naka video akatona ako katono gy'akoze. Naye egenda countrywide in different parts of the country nga ba promoting ekintu kino ekikyaganya okukola. It's not all about the birthday, no. Kulaga muntu ono mu public nti yajja mwetegeke naye abantu bakiganye kati sagala muntu adde webuzebuze ngafukana abantu kigira maso tokikwaki tokiraba. So in the birthday basindike ekintu kino kitambule eggwanga lyonna era kitambu kyovula baka batadde program ku TV ku radio bana bakyogera bana bakyogera bakigira bakisiiga akazigo abamaje abameba parliament bonna bali mu kabondo kali bajja batambula boogera ekigambo kino bulungi nnyo. Naye nga temu jukire lya kabonda katachagalira ko ddala kati yensobola kimbagambye nti bali mu promoting ne to protect era mbagambye mwetegereze nnyo bana byabufuzi mwetegereze abogera ku social media mwetegereze nnyo abantu abade bogera ku media ebige bagenda okwogera nze sigira kuda mu postinga kintu kino jabba gabage mu kirabye nga tugenda maso tugenze ku nsonga nda tutandise ku nsonga bbiri nakazogeneza ku namba nsonga yokusatu. Yoseri kibahabuna utabasilo mtano wakarechezi ya yogede kunsonga yetaka ya Mailolandi Mbuganda. Nti ensongeno ya Mailolandi Mbuganda omuntu ajina meseza yeka ye Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owokubiri. Era n'agamba nti tetulina budde ono akomewo ono atibwe aveo ngwa nina bujisimu fungize. Wanawe njagara utageza cha ispita Mayiga nti kulika ima state house onaku regulo jiwaba dene meeting edha chikana mwetano no sinkana mwetano. Njala tegeza public nti okuva renayabya omwami ono nti yazalira abalongo mu ofisi obwakatikkiro mwe yambulira engoye mu kulumune yepangula nadda ku muwandiisi ow'ekyama n'amufunisa olubuto lw'abalongo baaganye okwogera officially ababulye public n'erinnya lya Ssaalongo alyogere ekinadda ku mujja kiwulira omwami ono bwamala omwabya mu ssaako ze ez'enjawulo Ssaalongo gamulenge ejja Charles Peter Mayiga yafuna ensonyi n'afuna ne stress. Kufuranti ya sindike viugurubi inji kushomidi ya mirumbezi na gande tebacha numba
nkola kulwanyisa ba mafia mengo na kulwanyisa Museveni. Echo kitegedde bulungi. Omwami ono nafuna stress. Mukama uyo seri abadde amukubira amasimu mayinga tachakwata masimu. Ne baba tumira baba kama yinga tayira bikaye kwese. Wichene yini ba mutumide kumbaka emakage ne mengo ngatali iyo. Okutusa yo seri ya pisimu na amufuna na amugamba akwetaga. Until yesterday boya funya appointment na agenda yo na ye meeting yabadde dakikana muta na mugango enjagala kola chi nabye njina ne bizubingi byonjogala kumaliriza na muta na agenda ne yambuziza mu meeting eno why we are time bad twasubira ndi entekateka za fe mwezo gokuna oba mugoku tablet zija kubaziwelezo kujosa basaja kabaka noko jo Maryland na ye omukulu tumula bako chiche chigena maso Maiga chakora akubida ba society ba kabaka oba abantu balinyanya sabasajja kabaka bateke pressure ku mpologoma eve wakasujje komewo na injagala kutegeza NC edda twaza nyanga omuzanyo gwa teppo oba jango onkwekule nenga omuntu bwe yagendanga na bulira jabudde ruga munanga akagoba ko kubanga omuzuzi yalwanga wo kuzula ababaye kwese nchidamu omuzuzi yalwanga wo nyo kuzula ababaye kwese era omuzanyo gwalwanga wo Omuzuzi ya tugamba nga munange gundi nti kagobako. Sonno njagala kutegeeza empologoma. Yonna Ssaabasajja Kabaka joli kagobako. Joli che. Joli che. Nteka teka Ssaabasajja zitudde. Lwakuba nti tuli. Wakati abakubira amasimu ne bagawaye. Ate wakasujja ng'oluddeyo. Munange bafuirira kagalo. Naye nga njagala kugamba taata wange. Nti kagobako. Abazuzi bali mukufugira obugalo de omusajja bali ne meeting ya dache kana mutane nga akanka na yombese nga naone dalu naye nga pressure muliko kubanga enteka teka balino zimaliriza tugenze maso abazuzi bo bali mukwagala kuzula na kuvumbula naye ekikyaganye nze nawe ngambira ndi Ssaabasajja Kabaka orani mwenda mtupi woku biri wonna woli kagobako munnange wesirikire bweche tugenze maso ku nsonga namba 3 Omukulu ono yoseri tibahabuto tabasana mtano wakale chezisi ya leta mzee zede Boya gambi enti ensonga enkulu Tuleme sese vitu vino Iya Maryland nengo omuntu omuziziko Obomu tete mwomunene uguli mkubo nino Gwe guwa Ssaabasajja Kabaka Orani mwena mtabi woku wili Aino kujibuwa nga nina bujisimu fungize Tusumulo kola ensonga zino ngati wali atukubye kumukono Nganze kunsonga yokuna Kunsonga yokuna weu nye Bulu unji nyo Wana wenjaka na bulu mtu ateke sila Era atekeu esila bulu unji nyo Mujukira nti tamale mirundi ono senior yakola koko emenge wa fawo eranga abira ko program ezebyo bufuzi na ye boyamala na atwe fulira na agenda akola ne yose tabasala mtano wakale kizi ayogere bigambo binji nyo era ye yavira ko yonna ensasa geri mbogande sawa zino muno mwemuli okuteeka ekkomo ku ntambula ya Ssaabasajja Kabaka muno mwemuli okkomo okuteeka ku nsoroza yemisoro nokufuna ensimbi ezobupangisa eza Ssaabasajja Kabaka era kwe kwali nenteeka teeka emaliriza Ssaabasajja Kabaka avewo omwami ono yakola ebiwandike byonna namutayika nabiwa Yoseti Bahulu tabasala mutano wakalejezi muteeka teeka namutayika jewanika ebyo nebizibyo mulaba tembuza muntu mulala yenna tamale mirundi yabireeta era yabiwandika olwokuba nti yayitiddwa addeyo bukubirire nga nina bugisimu fungize basobole okuza basobola okukuza n'okukuuma lino eddenge ly'eggaali oba effulungu ly'eggaali lino ne bamuzaayo y'omu eyatudde mu meeting ey'ekyama era n'eddenge lino n'agamba bw'ati nti weesirikire nze mengo ngimanyi era nja kuyambako okusaanyaawo buli kimu ekisoboka okusoboka kubanga Bino mbibanyi bulungi nyo, mbikole de banga dene nyo, ate mbikole de nechitao kati wesirikire, nze nja bikola. Ene message nga amazo kogira ne denge lili, yeke nyini, najia na yogire nsonga zino. Mukuru nga sina agenda wala nyo. Bakulu oze santi omanyo kutegera, nenja ala kula bula. Ensije tulimu kati yetegera nyo kusinga mwali mulo oleza. Ensi je tulimu kati buli muntu asobola okukwata essimu ye y'obuyonjo n'agenda ku mutimbagano gonna kati ngaano ku bwenyi bw'ekitabo ne twogera ensonga zino ensi ne zitegeera mu Luganda abantu lwe bawulira nga si kwebuzaabuza nga bafuka banaaba mutunaabiddeko obukokkoliko mukulu taamale mirundi onaabidde ku Buganda obukokkoliko naye jjukira kitaawo mirundi bwe yali ava e Rwanda ng'awaŋŋanguka ajja mu Buganda Baganda ebaamuyamba omutuusa waali n'okuzaala
obukokoliko bwona abira ku bwakabaka bwa Buganda na Abaganda Baganda bakola ki ereti mu lujja luddawa lwaki abantu abasinza mubalete mubalete eminokoli oba emirobo obukokoliko buno munnange ng'oyisiriza okukola obukokoliko ali awajja kumbuuza obukokoliko bwe buluwa munnange nedde nnyo nasina dda nnyo nakati bwe twavanga eyo gye twagendanga okusaka oba okulima oba okukola omulimu gwonna ng'omuntu bw'anaga nti akaba kulisa ofuna ekyokulya ekyokuzzira omumwa munnange bwepo baakuwanga amazzi ag'okunaaba mu ngalo ke kataasa kubanga mu maka amagonjufu akataasa kabeerangawo ne bakufukirira amazzi kati bakufukirira amazzi n'onaaba mu ngalo bulungi nnyo bw'omala okunaaba amazzi ago gakuva mu ngalo amakyafu agasembayo kutonyaga amabige tuyita obukokkoliko era ebiseera ebisinga omuntu abaala okunaaba yeesamula bw'ati kati ago amazzi g'osamula amakyafu bwe tuyita obukokkoliko ndoza omutegedde bulungi kati mukulu tamala emirundi obukokkoliko bw'osamula ku Baganda bakola ki era enteekateeka z'okola kiki nnyo ky'ofa kubanga naawe osigazizza ebbanga mpawe kaaga naye simanyi lwaki oyina efortirizi n'ettima kuwakabaka bwa Buganda ddala kulona ndi mwena mutabi w'okubiri nenze maaso yagambye bw'ati tamala emirundi bwe yawanisa omukono okwogera meeting eno yagambye bw'ati yagambye yoseti bahabula tabasira mutano wa Karekezi nti mukulu nkukoledde bintu bingi nnyo okusanya obwakabaka bwa Buganda wepo n'okubuzaabuza ensi ku bintu by'okoze era ne gavumenti yo gitambuza ebbanga lino lyonna n'olw'ensonga eyo njagala nkuyambe nkuwa enteekateeka empya engeri gye mugenda okusanya Obuganda omwana ono asobole okuba ng'afuga naye mugambye nti nga ne nabo gisimufungize Kabaka Mutebi alina okuvaawo buli kimu okutambula nga bwe kirina okuba bw'atavaawo kitegeeza muba mutambulira muba mukootakoota mu gaalumonde mutabani w'okufuga Uganda Mutebi alina okuvaawo by all means bwe mutakikola kiba kitegeeza temulina kyemugenda kukola biri byenasooka okukolera byakolera mu kitono naye era mwalimu okumuggyawo kati obuzibu bwa Buganda obuzibu bwa Uganda n'okutwala mu ensi yamwe gitwala kitegeeza mulina kujjawo Mutebi ebigambo bibye ye ng'ategeeza Museveni ng'amutegeeza ebigambo ebyo tamala ebinudi yagamba Museveni kubanga yaziyo bulungi nnyo kati mukulu ndowooza singa teyali Mmengo oba teyali Kabaka tewali muntu yali kutegedde kikyoli nakiki by'olina buno bukokoliko bw'osamula okusamuliza Kabaka n'Obuganda wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe kkiriza ebigambo by'ogamba Museveni obote Museveni ebigambo by'ogamba Museveni ne Museveni yabigamba obote n'akola ekintu kyekimu gwe ky'ogamba Museveni akole ndowooza kitegedde bulungi ebigambo by'ogamba Museveni okukola byebigambo Museveni byagamba obote okukola kyaggwera luddawa ensonga y'emu bigambo by'ogamba Museveni katukola ebyo yakola okuva mu 93 by'ogamba Museveni okukola n'Omuseveni yabigamba obote kiki ekyaddirira kyekugamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe ekkiriza tambula ng'okola enkwe zinge naye ate enkwe zijja kumala zikuddire mpulidde bulungi ngenze mu maaso ensonga y'okutaano omukulu Samu Mayanja bwe yayimusa okwogera yonono kasooka embazanyire bye yasooka okwogera mulyoke mutegeera abantu be tulina yeeyita Mayanja oba akatambi nkyakalina Mukama Katonda nnyamba akatambi mbe nga nkyakalina nkazanyire ensi bategere Mayanja yaani tulyoke tugende mu maaso kasika wanvu ok yayogera bw'ati National Anthem oyimba ne anthem y'ekitundu mw'oli kandi bwe tukwambubeera eruweru ng'eruweru omala okuyimba National Anthem ati olina okuyimba ekitiibwa kya Buganda kale nabagamba nti bannange oli ekitiibwa kino mulina okukyengendereza muba oli awo nga mulimu ebitali bituufu mujje mu history bw'olaba stanza za Uganda sirina kyesegeeza kingi nnyo naye stanza ezakitiibwa kya Buganda ziba olaba muki musajja oyo kakooza polycap ekiwandiika namulaba programu eyo yali yanga ku TV abaani journalist oyo yabumulakati ekireetanga sekeba ng'anyonyola lwaki yakitiibwa ekitiibwa kya Buganda
kubanga inerioriti tichariwo enyume yeye singa mani yari sisila ngechiji sisa mani kuwa kialinene nyo mwachava ya kule mbele chisecho mtesa wanu okuga mati emundi daleye kuwa ya gama kuwa mbantuba angi bafe munda vi uofa tuiza gama nte guanga liyafinga chichu chichivanga kuguanga chazo zipine tribe roga ati guanga liyafiri ayati kila nyo mosiyo na kugamba no invoking a nationalism eteri ibu waduo abantu nga mchitundu vanyi miru kususuto mtu wabu echintu msusute mmanyeti msusuta nieto to susuta ate chintu ate chile temi tawane milana oye sama yanja ngeda kwa gira ya yogede katinjana mwiju kiza komu kuru ono manyo mtogo mwuringa ngeto mwia akaro akakagide mchibu kumare wichi namba nyaroza ategira iyo kuroza kwa roza nti Buganda si gwanga nenga bwembadde nzija kukumpe okuno sose kubasomera dagano yeranka sita Buganda li gwanga eliyetongodde endagano yeranka sita kanji badire mu nga muri bigawo byono omwami niwe sibaze gena jibadira mu kanji balage wano endagano yeranka sita endagano yeranka sita ya 1894 ono mayanja tanaoza na miaka nkaga katnoga brain za monke umutogu menyira were taina magezi musajja mukuru mbaoze nyumba yali Mbogande nene gari yali ya masiro ne we unyona ategera buna kuchi mbu minister na yali ya musajja mukuru akalula masa alingenti ngabo baganti brain za monke obongo kawo mentality jebalina nono yengine musajja munyalwa na muga musajja munyalwanda gobo gambante kitibwa cha Buganda techina makuru era Buganda since it's just a tribe. No wanda. No wanda. Abantu betu livinga na bo. Mbuye ita minister ma. Mwurida buru njinyo. Mwizo. Ngeda kwa gina biya yogede mo meeting. Nenja gana musoke mwurideze. Kubanga endagano jiba sume de buru njinyo. Mujuri de buru njinyo. Endagano Lancaster. Lukumuru nana chenda mwena. Ono teyari iwo. Nenda yasoka rumu kumuru nana chenda mwesatu. Wakati wa sajira di poto. Nekabaka Mwanga, King of Buganda. Katu webu uzama na basumira rudawa. Mbwa ina PhD ya ina degree. Minister wataka. Nomutunya nomutune gukuruma. Katu wagama anti Buganda sigwanga. Nomuri ya yogera. Katu ngeda baza njina video. Mudemo juhulile mulioke mmanye abantu betu diringa na bo. Linda ko mbaza njina video mulioke mmanye abantu yogera. Biba matu Museveni ba kwa zisa kubanga ontasura kuogida bino hano uri lanti olivia yogida biyao kana uri ono biya yogida ono yengini mukama biya yogida bibi linda ko those enemies as we have done in the past singa wakanda we shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what sabasajja o. When you say this, atunde saba saja mukamwa. But politics is about to kutulwa mukamwa. Kati wali doyo, na wali anona sama haja vya yogida. Kupangi enda wali, mba maridi zevi ya yogede mwulide. Oyimba yuga a national anthem. Oyimba nene anthem ya chitundu mwuli. Kati wetu kwa mpubela eluweru ngeruweru, mwukima national anthem. Atoli no kuimba chitiwa cha Buganda. Kaka na wagama tiwa nangi. Oli chitiwa kino mwino kuchenge neza mbubuli yao. Nga mwini mwe vitali bitufu. Mwje mwistwe bolawa stanza za Uganda. Sina chisegeza chingi nyo. Nye ustanza za chitiwa cha Buganda. Ziba zi olawa mochi. Musa njoyo kakoza polikafu ya chua nika na mwlawa programu ya yali yangale ku TV. Abani waru journalist yu ya wumula kati ya chile itanga sekeba nganyu nila wachi ya chitiwa chitiwa cha Uganda kuwanga inirioli tetechari uu enyume ya yesinga amani ya lisisila ngechijisiza amani kubati ya linene nyu mwachava ya kule mbele chisecho mtesa wanu okuga mate emundu daleye kuwa ya gama kuba mbantu bangi bafe munda bi ofa
tries a government to guanga your finger to Chibanga Guanga. It has always been a tribe rogue out to guanga a fidiati kira you must see or not. Kugamba no invoking a nationalism, I tell you. What will Avant Unga Machitun when you make so suit or Montu up? It's into so suit him, my native suit. Yoyo musajja mukulu kwebuza magezi kufuka kulwazi na aganti lugenda kutoba. Musajja mukulu kwebuza magezi kufuka kulwazi na loza mbulugenda kutoba. Yoyo musajja mukulu Buganda sigwanga. Newebuza kati yo musimanyi Buganda yali mu myaka 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 basekabaka bayitirivu abafuga Buganda. Obwongo bwe olw'okuba nti busizinga okutegera yalowooza Buganda yatandikira ku Ssaabasajja Isa Edward Muteesa oba Ssekabaka Edward Muteesa era bw'olya byayogera byonna ate simanyi bwenyinza kibategeeza abantu bw'olya mukamwe bwayogera no byayogera naye ne weewuunya entegera y'abantu kati njera mubuuza mukulu Ssemayanja nga sinagenda ku kyowayogedde. Polisi zone zisinga obungi mu Kampala district zonna za Wakabaka bwa Buganda. Amakooti gonna agali mu Kampala gali ku ga Buganda amakooti gonna. Amagombola gonna mu Kampala wakisontebe Buganda yonna ga Buganda. Gabasugasubi. University zonna ezili mu Uganda zonna za Buganda. Ezimu ziri kulizi bazimba ko bizimbe bizimbe mukama ogwo wagira yose tobasa mutano wakarekezi government ye yasoko giteka yasoka giteka mu ame shop emengo jituta bulange mengo jiba kubira basajja bagani tusuza silimu okuba muloba marao olira enyumba nne jogambe ya jogambe nne nyumba yali mu Uganda kigema siroga basekabaka je baba umuliza nga mazo kiso mukono mu ngabo nene ole musajjo mukuru ajatambula no mutwe alinge ekigali kiwedde mu kapata amuzo mu kampira mukalo ali awa atambula alinge endere ya kasoli tali mu adentoke ya kasoli ajazunga mbusamba yanja waka forumbe nga weta kula basajja bakuru kwebo za magezi kafuka kulwazi muluna atoba naba lano je bali bwe batyo ngobwongo bwabana kanuwe buzo na tegera tunakuchi nga nekisawe kimwawadde muhozi ekyanda kivubu kimwawadde muhozi muhamu kyazimbe kyenda kivubu ekisawe ekyo Buganda yakiwaayo ku lwabatabaaza bali bagenzi okutabaala entalo z'amawanga nibakibwa bazanyira omupiira bawumulizeyo birowoozo byabwe nakyo ne mukitwala newebuuza bano bategeera batya kati Ssemayanja bino bwayogedde omukulu ono omutu omukalu debe kalu Ssemayanja yaita minisita wetaka omusajja omunjalo naye yayogeddeko bw'ati yagambye sebo omukulembeze w'eggwanga Yoseti Bahabura Tabasaru mutono w'akalezi mpagira ekirowoozo kya ttaamala emirundi kyayogedde era n'okusaba kwe ntambudde ne neetoolwa Buganda bwonna ku nsonga z'ettaka ekituufu zikyannemeredde era mwamulabyeko ng'ali mbibira byebadde mu bibira by'ebudongo budongo n'ebibira bira ng'ali mu kutambula abantu banoonya bibira byagenda okusaanyaawo. Omwami ono yagambye nti ntambudde n'ebintu bikyannemye naye ng'ekintu kiri kimu Abaganda bagamba nti bo bakkiriza mu Ssaabasajja Kabaka era n'amugamba nti nze nga Ssemayanja nzikiriziganya n'ettaamala emirundi Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri atibwe ng'obudde bukyali programu ziryoke zigende mu maaso ebizibu byonna bye tusanze gye tulaga abantu bawooza kimu Kabaka bwe batalagidde tetulina kye tusobola kukola era buli kimu tukootakoota mu gaalumonde so nsaba mukama wange Museveni Ssaabasajja Kabaka ono Kabaka wa Buganda bwe kiba kisoboka gibwewo nga ttaamala emirundi bw'alagidde ng'obudde bukyali. Kino Museveni kye yasemu ku nsonga y'okutta Mutebi the issue of killing Mutebi as some people have suggested here in the meeting as soon as possible I'm going to handle this issue to Kale Kayihura, my son Muhoozi Kainerugaba, with our royal comrades in Mengo and friends in Mengo. Although we have some obstacles because this Mutebi is not around, but don't worry, very soon this issue is going to be solved. At the moment Mutebi comes back, we are going to finish this issue. So don't worry. So your request is really needed, very urgent. So nobody should be scared about that. So
As you suggested, I'm going to work on that issue. So, oyo mkulu watabe ya yugede. Nganzize mulimi urutufu. Mkulu ni ya gabi. Nti inzikirizganya na mweno kusabako mosarie. Omkulu ono wakoma oma angunyo. Ngenda kula gana. Omkulu ono kabaka angakomi. Ngenda muja oma angunyo. Erenso kazi nozikuwa asiza. Kare kare chezi kaihura. Nemutabani wangi mohozi. Uwepo. Neba loyo kadaz. Beba itaba loyo kadaz. Bebala angina na haba ambeja abali ya mungalo za Museveni. Wepo ni mikuano jiei abali ya mengu. Bani kwa kule mbedua muwasanya Karoli Charles Peter Mayiga. Wepo na haba atuba sechi nomu. Abagalo kusanyo Uganda. Nga sebo siri wanjoka. Nti wezifu wezita njilizo. Zozi na alia rudawa. So nonteka teka na mutaika weri. Kasaba sajia kabaka. Akomi yomu Uganda ukulamula. Iwa jomu malida boba kore eviawe. Tuja agenda maso. Kusonga na mamusavu. Mama asasini yeya gambi buati. Ulida, ulida, ila ngaida kuogela ngabu ya yogede kubamu manye njogela jaya yogela. Even me, I agree with the request of Tamale Mirundi and this Mayanja. Yeah, because you know, this Lula Mtebi is becoming an obstacle. In our mission, and as we promised that we want to fulfill this mission, so I think this Lula Mtebi must be killed with immediate effect, so that we can go ahead with our plans. Even before the coup or before the takeover of Mohoz, the Lula Mtebi must be killed. That is my submission. We can continue discussing the issues. Oye mukazi watu wewe ya yogede. Ata ijuke ita yagali na kodi darasawa sadya kabaka. At one time wale wewe ya gamba. Nti, we even helped Mutebi to come in power. He was in the streets of rundering, meandering around. So we helped him to bring him back. Waka mwalia. Mbade nga singate yali ye. Mwalibate musobola kuja kuzimba bigeri ya njofu nga biozimba. Gata njofu nga biozimba gata njofu nga singate yali ye mwalibate muli wamuli. Mwalibate muli wamuli. Echi kuzimbi ya magulo chimanyi. Mbomu ita Lula. Lula gofuga wani. Kufuga wani. Well, he was in the land meandering around. He was doing nothing. So we helped him to bring him to Uganda to become the king. Now he doesn't want to cooperate with us. So he must be killed at the moment he comes back. Waka moria. Manyaba nyaranda mujoga. Nyemutu kano kwate wata kwatwa. Nyenze maso. Kati omusezi, mukodomi wa omusezi Odrek Lwabogo ya yogede bwati. Odrek Lwabogo omusezi ya gambi bwati. Nti, tetulina budde, tueta ago kuteke ekintu kino mu nkola okuyimirizaawo omugendo gwaffe ogw'abatuusi. Olw'ensonga nti, obudde tulina butono nnyo, gwenga amaanyi bwe gakukeeye, tueta aga kabaka ono aveewo, ebisigadde tubikole nga tewali agenda tukuba mukono. Kubanga ono watavaawo kitegeeza nono Mohozi gumwagala okuleeta era talina kyasobola kukola. Kubanga kye tulina okukola kiri nti Buganda nga tennasaanawo nakubajjako bye balina ebisigadde tetulina kye tusobola kukola. Oye Odrek Lwabogo omusizi, the night dancer, butcher man, human butcher manager. Tugenze maaso. Mu kufundikira bonna bakkiriziganyiza bati. Bakkiriziganyiza okugenda maaso. Era okuzannya omuzannyo guno nga bagenda guzannyira mu media nabagamba Yoseri wabana abakwonona bwana bagenda okutta asooka kwonona linnya lyo ku media kyengambye abaganda abasajja n'abakazi abali mu kutambuza ebigambo ku media ku social media ku WhatsApp groups abalumba Ssaabasajja Kabaka mbawadde olugero gye luvudde gwa mulumba okozeewo ky'okutaasa Obuganda kale bw'abanga Ssaabasajja Kabaka yasobya gwe ki ky'okozeewo okutaasa Obuganda kubanga ensonga z'abaana bannambi tunazimalirana mu Buganda so si na banyarwanda bagwira bakkiriziganyiza okwanguya okujjawo Ssaabasajja Kabaka n'okwongera okukola enteekateeka zaabwe okutambuza dynasty yaabwe ng'obudde bukyali. Yoseri n'agamba ngenda kuteeka ensimbi empya n'enkadde tulabe ng'enteekateeka eno egwa mangu nnyo kubanga tetwetaaga nnyo kigenda maaso kutulwaza mutwe. Era nja kuyita meeting endala singa ono anaaba akomyewo. Ne meeting eyasooka yali ya wiki wakati meeting ezzeeko yabadde lwa mukaaga
ono mwe yayogere de bigabyo nano ku implementing ebintu ebyo era kye kyatudde omukulu wasanya kalori okusinka na Museveni mu meeting yabadde mu dakikana mwetando bakadazibe okuba nti babadiza ensonga ezo ndoza bwensuka wano nja kuba nyononye okujja ko bagamba buli muganda joli nawo atali muganda ngoroze bintu bitwogera tebina makuru ngira fundi kila nichi wandiko kino na kibasomera na nichi bagamba ruli bagenda kita mu information jenzi zenkola ibanga lyonna nga muloza nsaga echi wandiko kino che kino na kibalaze kuna chipostinza mu kidabu lungi nyo eno zezimu kunteka tekeze okutwala ettaka lya mwali mu diaspora obo wagira enale obato juwagira customer nga funa butuze bwensenda na wena properties mu Uganda mane yani a mie najja ne bagamba na problem yali mblange mbere muga alumbu yayogera nyo bichi bichi kali kancho basomere kubanga kyagaze dingidwa kyatekedwa mu papula kiso machicha Minister of Internal Affairs nti ministry eye ensonga z'omunda ne kigena masiga dual citizenship obutuze obwemirundi ebiri akawakatirwa akasoka for an indigenous Ugandan eyoyo munna Uganda nakabala or application are submitted online at migration portal nti okusaba kwa mweko na kukolebwa nga muyita ku mutimbagano ogwa internet nga mukose ekibanja ekyo ekyabantu abatambula mu kasanduka ako ensimbi ezikusabibwa ngoteeka mu kusaba ko kituita application fee for $200 nti bwogenda ku mutimbagano okuteeka mu kusaba ko kukwetagisa siringi ebikumi bibiri ebya dola z'emitwalo nga 7.5 n'obusente obugwambu bwe butyo ne bakuteera wali for read more soma ebyeyongerayo akawaayiro namba 2 for non-Ugandans abatali banna Uganda wale baga nti abatali banna Uganda ye muntu nga yagenda munna Uganda n'afuna obutuuze bw'ensenda n'aba nga alina obutuuze bw'alina bwansi eri wano kubwogererako bulungi nnyo muwulire bulungi nnyo or application are submitted online at the e-migration portal. Nti okusaba kwa mwako nakutekewa kumukutimbagano oguli kumutimbagano mukasaze kari akategeza abantu abayingira obafulume gwanga. Ne bagamba fees akawaida kasoka. Sente ezita kudizibwa oba non-refundable costs $200 nti sente ezita kudizibwa zili $200 je mitwalo 7.5 akawaayiro namba 2 application fee upon approval ya siringi si $5,000 eza dola nti okusaba kokwo omuntu koyagala ngoyagala bakukirize otekeddwa okubanga owaayo siringi si $5,000 eza Amerika za Amerika muzimanyi bulungi nyere bashirime mutezibala kanzide mu wano 15 za Amerika time was 35 2 oyino kusasula obukadde 17 mu mitwalo nkaga gwali eyo nenga mujukire mu kiwandi kwa kina basomera omusajja abagamba ne bono wa ye 15 zini za dola techikuwa mukisa nti osobola funa okukiriza okuyingira mu Uganda wakasta mara kukora ku profile ngo yine byobugaga na mataka mu Uganda chinza na kutwalira emyaka 5 ku 10 mujukire nga akola video yeyo nga kibagamba osobola kwata musimbi ngo gona na obuwayo naye techikuwa mukisa nti osobola funa gwe kyo yagala chinza kutwalira emyaka na ku 5 baku 10 nga tonda funa bintu bino kubanga bo bali mukola okujuza empapula za kumanya na bisere aine taka emutundu liliko bwingana chinti ekemu nabisere mwali munsiki nabisere ali munsiki bakunonyereza ako goroza lwaki soka webuze lwaki bana Uganda bonna bali mu diaspora babaga mugende kwemba sezimwe wandi sesimwe mufune ndaga muntu ask yourself echi bali bakola kibaita profiling mbabuza bana Uganda mwena abali mu diaspora baba bugamba mugende ku embassy za Uganda zona muwandi se mufune ndaga muntu wagala passport yempya mugende bikole byonna echi kibaitanga profiling. They profile you. Kati wabe nana manya gemu data tono ye. Nanyi nini chapa chino shiri jindi. Kati jemu jeno kwemba sokuteka kastote kati nzene nabisele poe. Oh, nabisele poe. Tuwa tunonya ti
mutuze wa Bungereza okay amaze banga chinti wete ana obutuze nti aina takali enkala chinti wete a ono kusinzira ku mateka getatekawo kitegezo le bintu bitugenda bitwala kitege tugenda bitwala chimagindu bakola kati gwali avuma rumbuye ali avuma abantu abali mu struggle ali agaombide tosobola dogulira omwana data ku ground wa futsota ngabana batekawo mbiri gwabe deni mba kusaside teri mtu agenda kula niya munchuka chuka mujukire nensi ya fi Uganda si abanyarwanda erina abazanyira mu seveni omuzanyo gokole kintu kino kyonna webali ebintu bino zembi ogera runye ngo musaza guli siya ntingenda kwavulira ko bantu bange ati nange bwe mbanze sima majja budde nga sikiro musere binyebwa kubanga nibisi bibu kwavulwa mbagambe ensonga zino nene mwebuzabuza nga kwana muzibe kubanga okimene mwolo tunde bali tangira kutegira nti wamutubulide Nimuru za imbaga mba tibili makuru na enzi muna ingabuli jomba gama. Formation ingile kawa neneta ambulila. Echili atabala chechili anasiga dewaka. Gwabuza mba bloga bonda wachima nonya lumbu ya chila mwete nonya lumbu ya. Gwabuza mba bloga bonda kwebali. Na mwagila kumiti wachima nonya lumbu ya. Kwa gaze sina family family ingilina. Sagana mba mbwage. Nkubuza. Sina family. Ninabu Uganda bakona bimikuwa. Kulambu wangibuli matiga. Lua kupaga mbibi gambu minu. Bibali baba kwezi. Mtaga na kuhulia. Temanyi na kujimpitamu. Temanyi chimpitamu. Ila njaro kubaza mwena bali mostuwa gaweka na kasa. Abo gere nsonga. Aba genda ku Twitter. Aba na bacha akula kushozi kurai kushosho media. Kupaga wa singo mwini babo wensingi vitu babi vako. Struggle tena kwa chino tutani kaputani. Revolution siya luna kurumu. Bemuna dawo kwetu lako bagenda tuwalensi. Na wawagira ena bagenda kutuwalila muu. Kubanga Museveni akosa Baganda okusanya Uganda. Museveni akosa Banyankole okusanya Uganda. Museveni akosa Banyoro okusanya Uganda. Nenga tewa manana bagenda bata. Kwa kubuza chibuzo chimuwache kusocial media ule mwa mbaru mbuji. Kuuza simple question, wachi uli mkushu shumidi ya lumba lumbi ye. Wachi government ye nonyans. Wakute kama seti pene enkadoku nonyan fenveo. Kuwanga yuma gamba timunye mugenda bija, tapa genda biyo gila ku TV, TV zona baza compromising. Wavintribali so about information. Hina njira kubaza mwendama na bachari kushu shumidi ya mwenda mwebale kora. Abacha tweetinga mwebale, abatambuza information mu WhatsApp group mwebale, abakomentinga ate mu mukulu mulimo gwamanyi nnyo kati njagaddo bagula amasoko diversion ezigenda okujja. Mujja kutya ate mujja tegera. Nenga byonna byonna. Mbagalizo resando lulungi mukama ba 10 na 10 ampera. Mwera.